Yes, Sheila Gashumba wa kukava anti Irene Ntale yewadeyo kubanti amubira omusajja amanyikidwa nga God is planner atukwaniriza na tera kumukutu gwa fe omuganzo kumanyikidwa nga Uganda mukamuli amanya nedoboze abampita ntambi chimso rich boy Maxode Junior ugambo tia chali wange yona josizi do kubanti otuuliriza no kubanti osubscribe no kubanti otulaba webale kubanti wekeeping it on 24/7 webale kubanti otwagala nafe tukwagala nyo blood yadenga tuwa okubanti twera banenga te tukwagala nyo because oli fani wafe oli supporter wafe wabirawo notuliriza notfula nambemu eranga tukwagala sobra kutwala your support for granted. It's a reason that's why we say thank you thank you so much. Onakulwa lero tukuletede mwana mwala amanyikidwa nga Irene Ntale kuogata ne site socialite atengo no yaliko mukozi wa TV emanyikidwa nga NTV nge nakuzino ajulide kubanti akola ku NBS TV omchalo no simula mumta Sheila Carol Gashumba andiko gata ne muganziwe amanyikidwa nga God is plan now Sheila Gashumba ne God is plan zesimu kukape sasa ndo kubati zi trending nakuzino iranga abali ku mukutu gwa Twitter munanjulira anti bana abachala uno mchala no mwami bebachasa ndo kubanti training no kumanti beya gala no kumanti exposing a love yawe in public iranga 24/7 bana bana bano eno couple ye posting ako nga ye wana buliomo agamba munenga bali perfect bulchimu bachikola bona now recently God is plan ya launch ze chibaita social media aseba bullying campaign ngabageza ko kumanti basirisa babuli ba internet iranga Sheila Gashumba kugata ane God is plan oba boyfriend wa mchidwa nga boys God is plan but campaign yenu ku mikutu ejenja uliranga recently bakagenda ku show emu emanyikidwa nga morning breakfast ya Salvador wali ku 88.2 Sanyu FM eranga mukuba nti babera bona pola pona kuba nti bageza ko kuba nti bamatiza egwanga nti cyberbullying si nunji babagenda bona omwami n'omukyala era buli omu nawa experience ye Sheila Gashumba we yatugambira nti yali depressed ate nabera yes yali depressed ne no kubanti ya tandiko kubanti ya konga mpula pula lukubanga mwana muwala akola ku Urban TV amanyikidwa nga Tina Fiasi mbu ya mvuma na mvumina le boyfriend we nga wali bagla nga wali umubi nevis gade ozo waneno mkubanti wakola campaign God is plan bakuwa echifana nye mkuba echifana nye chilo God is plan yela tunulide mwana muwala amanyikidwa nga Sheila Gashumba ne love nga kula gira dalanti ya matila mwana muwala amanyikidwa nga Sheila Gashumba na henga te rem like Irene Ntale byala bya system ngeri bweti bachifana jachadeyo ku social media nagamba nti omusajja mantunulira bwati sira bansonga lwachi mucha omusajja ngono yasani okumanti abera ba wange na okubera ba wange oba ba wa omusajja langa chatu achitegede konti Irene Ntale enaku zinatanso kubanti yegwanyiza jobaita God is plan langa obusimu butanso kubanti buyitingana ku gata Twitter messages nga Irene Ntale awana God is plan nga wali omusajja owana madala nga wali omusajja omulunje atujukire nti enako zino Irene Ntale music etewali atenga ne musajja gwe yali alina nga Jonathan Musoga owa Laughters bambi ya musula wa atenga omusajja ono ali mu America that means nti Irene Ntale naye alina omubiri naye mukyala ebintu byalina bibanja atenga agenze okulaba ngono omukyala ngono omusajja naye wali atenga wakabi ajukiro no musajja alina akasente kaitiri matenga waibi be Uganda bedira kulaba nti omusajja alinamo akasente Irene Ntale ataniso kuba nti ayogereza mukyala musajja wa Sheila Gashumba boyfriend wa Sheila Gashumba chinono Sheila Gashumba yataniso kuba nti achitegera ko mpola mpola era ka baby kataniso kuba nti kaka bano kuba nti kala janira Irene Ntale Sheila Gashumba gamba nti bambi tonkwata awaluma kumanga sikukolanga kochi cha mubambi Irene Ntale mbadde nkwega eride onyambe ondekere bawange banyi bawange God is plan yagala nyo abachala abalino ubino obunene ngate mbalina amaso ngagago kuogatane smile yo etali plastic wabula ya nacho bambi nkwega eride ndekere omusajja because omusajja ono yeso ngalwachi napane ku TV na sulawo omulimo gwenali nkola ku NTV as a presenter and nemirimo jange mirala because of
love this boy. Bambi nkusaba. Irene Ntale ndekera omusajja. Irene Ntale semanyi oba asobola okuleka Godis plan kubanga naye muwulu atenga naye ebintu bya wansi bimumanja naye ayagala kuba nti bamutokosa amatoke because omusajja yena ayala ngalina omukazi yena ayala ngali n'omusajja so n'olwekyo Irene Ntale naye ayagala kuba nti atandika okuba nti atestinga ku waya ya Godis plan kino nno kireka Sheryl Gashumba mu bulabe mu buzibu obw'enjawulo era nga tujjukira nti Sheryl Gashumba olw'okuba nti ateeka nnyo omusajja we mu butaala kyamuleetera obuzibu omuwala amanyikiddwa nga Amanda yasooka n'amba nti abbawo Godis plan last year era baali mu lutalo olwannamaddala baakwata Amanda nga bamujja ku club Casablanca wali ekololo bamusibe era nga yamutasa yali Dr. Jose Chameleone bwe yalaba nti bakwata Amanda yakuyimiriza abapoliisi n'agamba nti munnaje mutwala mwana because talina musango nti omuwala bamukwana bukwanyi omuwala siyakwanyi so n'olwekyo Sheryl Gashumba ne baba nti bamuleke era nga Sheryl Gashumba okuba nti ye niza Godis plan yamala kusasula Amanda sente mpitirivu era nga sente zino yazijja mbu watata we kugata ne Godis plan ze yali amuwanga asondasonda okuba nti akola bizinesi kwe yakwata n'awa Amanda n'amulekera omusajja era nga Rema like Irene Ntale kirabika naye atandise okuba nti ayagala kukana kavangata yensonga lwaki yayingidde Godis plan Rema like Irene Ntale yatandise okuba nti ayagala kukavangata oba kukasimbi ka Sheryl Gashumba yensonga lwaki ayingidde Godis plan twogerera Irene Ntale atandise okuba nti ayogereza mukyala oba boyfriend wa Sheryl Gashumba kino kirese Sheryl Gashumba mu maziga n'okuba nti yegayirira Irene Ntale abeere nti amuvira ku musajja bino n'ebirala byoba olina mu episode zaffe ezidako sigadde ntambi James Rich Boy Max Odi Jr. webera kuba nti otufollowinga 24/7 subscribe gwatanaba kuba nti osubscribinga naawe eyasubscribinga gamba big up on yourself follow me on Facebook nkosa ntambi James ate nga ku Twitter nkosa James 16 tewera bikuba nti o following a bye bye for now.